Abasomesa bano abadde bakakatikanye n'ebipande Bukedde kuzambalira ku migongo nga nswa okulumba akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Luweero nga baagala okumanya ensonga eruisizzaayo omusaala gwabwe gwe babanja okusoba emyezi ena nga batambudde kumpi bw'oyo kwagala kubaggwa ku ntumbwe. Tuzze wano ku disitulikiti okusaba obwenkanya ku misaala gyaffe. Abakozi abalala bonna bafuna emisaala mu budde. Naye jaffe tegijja mu budde. Kakati geno Easter yayiseewo tetwalabye ku kantu. Christmas yayitawo tetwalaba ku kantu. 2003 tetwalaba, 2002 tetwalaba. Tutwala ebbanga gwavu nga tetusasuddwa. Ekyo kituleese wano okwagala okubanja district. Ddala bwe ziba nga ssente zeesibiddeyo batubuulire. Bwe ziba ziri ku finance nayo tujja kugendayo. N'ekyo twagala twagala ssente. Kyokka abadde bakyagenda mu maaso poliisi ekakkanya obujagalalo n'etuuka okubatangira okwonoona ebintu. Bagamba nti amabanja gabatuuse mu bulago ng'essuubi lyonna libali mu ssente zino. Now my children were sent home for Easter holidays. They told them if there's no balance don't go back to school. I've left them at home. Now I'm here teaching people's children. What am I here doing? Abamu amabanja gatuli mu bulago tetulina kyakugasasuza. Maduka batugobye ku byalo abamu tupangisa bupangisa. Oluvannyuma bagenze mu ofiisi ya Myuka RDC Saifu Katabazi okulaba nga basabirwa ku magezi abasuubiza okulondoola ensonga zaabwe. Era essaawa eno nyina ebbaluwa gye nfunyeeko eno eze mu ofiisi yange nga kawa giwandiise ey'okubasasula gyennyini gye njagala okunoonyereza okuginoonyereza. Lwaki ezze mu luvannyuma nga bamaze kwekalakaasa? Lwaki kikibuzibu buliwa? Disitulikiti y'e Luweero erimu amasomero ga secondary 30 ng'abali ku musaala gwayo bali 78 nga beetaaga obuwumbi 3 okulaba nga basasulwa ze babanja. Masitula Navuga yakusakidde gwiye ino ku Kedde TV.